Tugende wa Eric Igai Mukono, agamba nti Mukono bayisizza bajeti yaabwe, omwaka tegunaba kutuuka, yegujja gino emyezi egya budget. Okay, good morning, tubakwaniriza nnyo ku Soul TV amakya g'olwaleero. Tubuulire ebyemukono. Neyanziza nnyo SPD Robert Mutebi ne Jennifer Fulufiga. Tusigazzaayo ssaawa busaawa okutuuka ku lunaku omulindwa olw'olukuŋŋaana lwaffe olwa House of Prayer Ministry International olugenda okubeera mu kisaawe e Kakyeka mu Mbalala, era nga nkunga bannamukono oba bannakyaggwe, Kayunga, Buvuma, Buikwe bonna okugenda embalala okwetaba mu lukuŋŋaana luno, era nga ne bannamukono basaba omusumba Rosius Bujingo nti mu nteekateeka eno nabo babalowoozeeko nga bannakyaggwe okulaba nga nabo babafunirayoko olukuŋŋaana, wadde zibeerayo ku House of Prayer, naye ne Kyaggwe nayo bagirowoozeeko. Ebyo nga tubitadde ebbali, akawungeezi k'eggulo abamukono Central Division bayisizza embalirira yaabwe ng'eno eri eyo mu buwumbi 2. Bwe yabadde ng'asoma embalirira eno, akulira ebyensimbi ssaako n'okuteekerateekera masekkati g'ekibuga Mukono, Buster Richards Ssenyonga, yategeezezza nti ku mulundi guno balina ebintu ebyenjawulo bye batunuulidde, omuli okumaliriza ekitebe ekya Mukono Central Division. Jjukira nti eggombolola lino oba division eno na buli kati eri mu bizimbe ebya Kabaka mwebadde ekyewa oba mwebadde ekyali, naye nga gye buvuddeko awo baweebwa ekyapa era nga batandise okuzimba. Era mu ngeri y'emu batunuulidde okulaba nga bakola oba okusimba emiti ssaako n'okuzimba omuddo, okulaba nga balongoosa ekibuga Mukono, okugula entebe mu masomero n'okukola ebintu ebirala okulaba nga bakulaakulanya ekibuga Mukono ssaako ne masekkati g'ekibuga Mukono. Bwe yabadde ng'ayogerako eri bakansala bano abadde bakuŋŋaanidde ku kitebe kino ekya Mukono Central Division, amyuka RDC owa Mukono Municipality, Loda Twite Kagaga, yasabye bakansalas okwewala ebyobufuzi ate n'okubitabiikiriza mu nkulaakulana. Agambye nti ekibuga Mukono kisigadde nnyo emabega olw'entalo z'ebyobufuzi ezifumbekedde mu kitundu kino buli kadde, n'agamba bano singa tebakikomye, Mukono egenda kusigalira ddala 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 nnyo. Era bw'otunuulira waliwo endolinto eziriwo, naddala ogatta Mukono ku Kampala, okuzimba akatale, okukola enguudo. Bino byonna birimu okusika omuguwa, okulongoosa paaka n'ebirala bingi, byonna bifumbekeddemu entalo. Naye ng'ekisinga okwenyamiza, entalo zino zeetebana byabufuzi abali waggulu ku Mukono Municipality, nga buli kimu bakisimbira ekuuli, ate nga abantu abavaayo wadde si ba NRM, naye nga abakulembeze abavaayo okugamba nti ekulaakulana eno ejje mu Mukono, abo bafuukira ddala abalabe abamu aba Mukono Municipality. Embeera bwetyo bweri nga Mukono Central Division eyisa embalira yaayo. Over to you, SPD Robert Mutebi ne Jennifer Fulufiga.